Uganda ekulaakulana ku speed ya waggulu naye tulina ekizibu kimu ate nakyo kigenda kubeera sorted. Ekizibu kye tulina bannayuganda tebalina mwoyo gwa nsi yaabwe, tebaagala ggwanga lyabwe bangi. So tulowooza nga omulembe gwa Muhoozi gwandikikyusa kubanga yatandise ne Patriotic League of Uganda. We need patriotism. Enguudo za wano kati bw'ozinunako zonna ezitwetoolodde, genda olabe ekiri ku ssaawa ya Queen, genda ovuge ogendeko eggulu, genda ogende ku express. Tibyaliwo ebintu ebirungi bye tulina wano okamaala, naye era omuntu anoonyawo awali awabotose wamu najja n'enkumi nayongera okwonoonawo n'asimulawo n'aga nti azze kusimba bitooke. Nombuuza nti lwaki togenza n'obisimba ku express? Yo teri mu Uganda. Bw'abanga ayogera ku express eyo n'agyogera ate bibi byerere. Bagikolera sente nnyingi mu kika kye bw'abe teri inginiya n'ogu. Bagikolera sente nnyingi, mwe mugikolera mmeka? Mwenga family express mwandikikoledde mmeka? We need patriotism. Twagale Uganda. These are the facts. Bw'ova mu kifo emyaka 10 mu Uganda, ntadde ku lwensi ennene. In other words, ntadde ku kinene ennyo. Naye n'emyaka 3 obula. Emyaka 5 obulira ddala. Emyaka 10 gye nkulaze nti weerabira ewaali kitaawo. Bannayuganda, mwagale Uganda. Mubeere n'omutima omulungi ku Uganda. Uganda ekituufu kiri nti ekulaakulana. Ate mu Uganda kizibu okusuliramu enjala n'abantu baamu balungi. Omuntu osobola omwesibako ng'ali n'abanga akumanyi n'akuwa ekyokulya. Mu Uganda mwe mmanyi abantu mwe baatambulanga olugendo ng'agenda asula busuzi ng'abamusuza tebamumanyiiko. Naye mwoyo gwa ggwanga, kwagala ggwanga, n'ova eruweero n'ogenda ekyaggwe ng'osula busuzi mpola mpola. Obuzibidde bw'okyama n'ogamba nsaba kusula wano. Ne bakwalira bulungi ne bakuwa ebyokulya n'ebyokunywa naki. Abantu nga baagala abantu bannaabwe n'ensi yaabwe, oba enjaga ye nnyingi. Sikulimba tulina obuzibu kati obw'abanyi b'enjaga abatalina mpisa abavuma ne Ssaabasajja. We Ssaabadde waliwo eyavumye Kabaka, mumunywereze ddala, mumunyweze. Singa batuyamba ne bakwasisa ku mateeka. Omuntu akeera ku makya n'akuvuma, n'akutisa omuntu, n'akusibisa omuntu, n'akuteekako agantu. Gavumenti njeegayiridde, ono yavumye Kabaka. Nze yali yanvuma dda, naye sibawabudde. Naye Kabaka asigale nga Kabaka bannange. Awangale Ssaabasajja. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Nabitegereddeyo gye nabadde ne nga nti kale. So tulina omulembe oguzzeemu abavubuka abanyi b'enjaga ne Mukama we bw'atagambwako. Njaga njereere tebalina gwe batya wadde Kabaka. Kati omulembe ogwo olowooza okusula ewantu n'ogamba bayinza okunsala nga banywedde enjaga. But we are going back on track. Tuddayo mpola mpola. Twebaza Katonda nti omusajja nannyini kwolesebwa okutuusiza Uganda weeri. Ate yazaala omulala gwe yazaala kye yatandikiddeko. It's a big point. We need patriotism. Twetaaga patriotism. So Gen Muhoozi Rugaba, leading the Patriotic League of Uganda, we are on track. Tudemu twagale Uganda. Twagale Uganda. Uganda nsi nnungi. Uganda nsi nnungi. Singa Katonda akumpeera wakiri akasente katono si kangi. N'ogendako Tanzania n'olaba. Mu ddakiika 15 obeera under arrest. Bamanyi omuntu atali weewaabwe bw'atambula. Bamanyi omuntu atali weewaabwe bw'ayambala. Bamanyi omuntu atali weewaabwe bw'atunulatunula. Ate buli muntu alina obuyinza okukukwata. Ate akukwata aseka. Mukwano olagawa. Oli wa muno. Bamanyi abantu baabwe tosobola kugamba. Naye muno omuntu ava gy'avudde ku mirembe egiri mu Uganda. N'abeera mu Uganda n'apangisa n'ekunjuuzo. N'atandika ogenda okusuubula ebintu ku kkubo wali.
nga teri amugamba era nolwe bamukwata tibamuvunaana butabeera munnauganda na bitambulizo bamuvunaana kutundira wantu bakyamu balwawo okumanya nti gwe bavunaana yava Tanzania oba Kenya